mpulira essanyu kubanga omusango gw'okusinga obonerezebwa osibibwa musango guwangu naye okusinga kwa byonna tibannamawulire ba Uganda bawangudde tulina abantu abeerimbise mu mawulire nga basuubuzi baagala kukola ssente kyennaku nnyo nti ng'abamuwulire tetufunye bwenkanya mu musango guno naye nga tuli basanyufu nti waakiri tukoze ekitugwanirwamu okuddukira mu mbuga z'amateeka okunoonya obwenkanya.